chikapena mukene tuya enaku ey'onkooka n'okaaba amaziga ebyagasambula ekikale bakwenyuwa bayitibwa enfunzi banange kiruha siize yezaala amunyoli Pawulo eyazaala n'enkola walumbe yakola bubi yandirese Kafeero n'atulekawo nga tukuze osanga twandisomyeko yalekawo tusomesa banange nabirira ze bwentyo nesigalira mu nnaku teyayamba abeno bangine ffenna tuli bakika lwaki mumuloola bana bakitange bwe mutyo n'ebyo ebitubolanya ebyo bintu byanseno bwetuva kuleka ebyo no byebika byamaziga bimazeko nemirembe zalusiresula lwaki tweyawulamu atuli bakika ffenna mugende tulya ebyokulya olutuuka ne bakutuma emugga bo nga bakutawo bwebuba busigaddewo okulya bwolusinosula ng'emmere bayiwa ebyo no bye bitutuusa mu kika n'obunensi eno era naze abamu bagwa naddalo nga mwana wa kitawe yakikoze yogolaba abamu bagwa naddalo nga mwana wa kitawe yakikoze yogolaba kisa kyekintu kyensaba nyambe anyongereyo omwana ez'obubiri okusinga lwabonabona yekka aniwalaki era ngaze naawe ekintu kyolina okukola kumanya abaganda bo muve mu kuweraga ffenna tulira lwaki mumukola bana bakitange kityo n'ebyo ebitubeeranya ebyo bintu byanseno ebikabuleka ebyo no biyimba by'amasiga bimateko n'emirembe zonosula lwaki tweyawulamu atuli bakika ffenna mujenetuya njuniyo ebintu byenyojakkiriza bitukwatako ffenna mulina okukimanya sinze abonabona nze noyo abantu babeera mubabaliyo babonabona ekusanga mu mabbala nga bisibidde omu mubaba wengule songa bebalwanira okufuna byali bya Kafeero era naye yabeeka naawe buli kyalumu ogende nga tewamaladde okumalawo baganda yes kati tusimbudde kamale eyo gundi eweddewo